Essaawa nga zikunuukiriza okubeera 11 ez'olweggulo, abasirikale ababadde mu ngoye eza bulijjo nga bakulembeddwamu ab'akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti aka State House Anti-Corruption Unit batuuse ku kitebe kya disitulikiti y'e Mpigi ne bakwata ssentebe waayo Martin Ssejjemba. Ono ateereddwa mu mmotoka eyakazibwako era drone ne bamuvuga yogayoga ku poliisi e Mpigi. Wano tusobodde okwogerako naye okumanya kigenda maaso. Ssejjemba atutegeezezza nga bw'atamanyi kimukwasizza nga n'abamukutte bamuteeza ava mu lukiiko lwa kanso era nga ne banne abalala babadde bakwatiddwa dda. Bakuva mu kanso chamber okuyisa bajeti ya disitulikiti n'okuyisa service commission empya era tuva kulonda abantu bala ku service commission era tusanze bakutte ba members ne ku disitulikiti. Ono agamba nti asuubira banne bamuvuganya okuba emabega w'okukwatibwa kwe wabula nga mugumu kubanga talina kikyamu kyonna kyakoze. Clean person era sirowoozaako nsonga yonna ne bino byonna bijja kuggwa. Tebalowooza nti no bubeera nga oweegenderedde okulabika obba lino ne bwe liba ssasi tutunuulidde amasasi agatutunuulira amawulire ndaba gali mobilized political components balaba beetoolodde naye zino ensonga nnyangu nnyo ate nnafunye. Olwo nakakasizza nga bw'atagenda kutiisatiisibwa bikolwa byayise by'obutiitiizi nti era waakusigala ku mulamwa. Kyensaba kyokka okubeera transparent, okubeera very very transparent, amazima gaveeyo, lwagala bajja kukifuna. Wano tabugumizzaawo Nambooge ne bamuggyawo ne bamuzza mu mmotoka eno eya drone ne bamutwala mu kifo ekyanaba kutegeerekeka. Bakulembeze banne buli omu asigadde yeemagazza wadde nga waliwo abamu abasanyukidde okukwatibwa kwe. Kubanga olunaku lwaleero lubadde lwa njawulo nnyo mu mbeera yaffe kubanga tulina abagenyi, tulina abantu ab'enjawulo abali mu kitundu wano mu district council, tulaba ono n'oli naye tukyakyebuuza kubanga tufunanga nnyo communication kuva wa speaker simanyi kye banoonyereza naye okunoonyereza obulyake mu district nga wano ekyo kirungi nnyo kubanga ssente ezisinga obungi ezituweereddwa entonotono ate nazo zibulira mu ngeri ezo. Tufuna akawumbi ka siringi akakola enguudo kati emyaka ebiri ejambulingana tufuna akawumbi naye bw'oyita mu luguudo lw'empitamu Buyala na Kirebe okaaba n'amaziga tukoze complaints nnyingi ne tugamba baati oluguudo luno lufaana bwe batugamba nti oluguudo tugenda dutereeza tulina nkuba eggwe enkuba yakyadda. Bagamba nti abadde bafuna receipts abamu mbu zibadde sinnambulukufu. Abakozi ba gavumenti abasinga babadde bakozesa obutabo ne bagaba risiiti ez'ebikwangazi. Balumiriza nti waliwo n'ebintu ebyandibadde bivaamu ssente bingi mu disitulikiti eno mbu bituulibwako abo ababivunaanyizibwako. Ekikumidde Mpigi emabega. Disitulikiti eno yandibadde yeeriisa Kampala kubanga tulina amazzi ag'akatonga okuva e Kamaliba kutuuka e Kamengo. Tulina katonga ayitamu okuva mu Kinyika paaka Muyanga mu Bulo. Naye abantu batudde ku bugagga buli muntu yeetunuulira bwetunuulizi. Omwogezi w'akakiiko kano ka Anti-Corruption Unit Mariam Natasha ku lukomo lw'essimu atubuulidde nga bwe bakutte abantu bano ku misango gy'obuli bw'enguzi. Nga muno mulimu LC5 chairman gwe bayita Ssejjemba Martin ne kubeerako chairperson w'akakiiko akawa emirimu oba District Service Commission ngono ye Kirumira Frederick ne mukyala Nakamoga Sarah ngono secretary wa District Service Commission. Entabwe evudde ku bigambibwa nti batunda emirimu. Ono agamba nti kino kyava mu kwemulugunya okuva mu bantu bwe bategeeza pulezidenti mu kulambula enteekateeka ya PDM mu bitundu by'e Katonga nga bwe waliwo okutunda emirimu gya gavumenti mu bbendobendo lino. Nasaba Brigadier General Nisoke omukulu w'akakiiko ka State House Anti-Corruption Unit okugoberera ensonga eno era okukwata abo abali mu kutunda emirimu eri bannayuganda. Kati bano bakusimbibwa mu kkooti bagasimbagana n'omulamuzi ku misango gino. Nga bano bakwatibwa leero nga basuubirwa okutwalibwa mu kkooti essaawa yonna okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.